Wadde Dr. Kiiza Besigye talondera Kyadondo East, kino tekijjawo ssuubi n'amaanyi g'alina mu kitundu kino mwasula. Eno oboolyawo y'ensonga efuula akalulu kano akagenda okuddibwamu akebbugumu. Abavuganya kuliko Sitenda Ssebalo wa NRM, Appolo Kantinti wa FDC, Lilian Babirye Kamwome wa DP, Soweti Kayongo, Muwadankunyingi ne Robert Ssentamu Kyagulanyi, abasinga gwe bamanyi nga Bobi Wine. Besigye essira ayitadde ku kyakolera wamu. Olutalo lwe tuliko lwe nkugamba olunene si lutalo lwa bibiina n'akamu. Si lutalo lwa bibiina, tuli ku lutalo lwa kununula nsi. So lutalo lw'okununula ensi fenna tulina okukolera awamu. Alina essuubi nti abantu ba Kyadondo East balina okusobola okulonda omuntu omutuufu wadde nga ye alina okugoberera ekyasalibwawo ekibiina. Naye bannansi balina obuvunaanyizibwa n'obusobozi obw'okusunsula ne bajjamu omuntu anaatuweereza. Naye era mu basatu abeesimbyewo nze ndi muna FDC, waliwo kandidati wa FDC, nze nsigala ngenda ne wa FDC. Wabula agamba nti n'omulala aba ayiseemu nga si wa NRM buba buwanguzi bulungi. If Bobi Wine goes through, we are in business. My candidate goes through, we are in business. Absolutely. Besigye yategeezezza nti abadde tannalabikako mu kampeeni zino kubanga tabadde mu ggwanga naye nga wakutandika okukola kakuyege. Naye wano Kyadondo era nja kuyitamu tukuulire abantu baffe basobole okwesiba ebbiri tulwane, kubanga kye kimu ku ngeri gye tunete lyekuba erimu mu ngeri gye tuneetegekamu okuggyawo bwannakyemalira bonna. Gye buvuddeko ssaabawandiisi w'ekibiina kya NRM Justin Lumumba yategeeza nti akalulu k'Ekyadondo East lutalo wakati wa Museveni ne Dr. Besigye. Besigye akkiriza nti okuwangula akalulu si kyangu naddala nga mulimu aba NRM. Era abawangula nga si bannakyemalira baataddewo, bawangula kubanga balwana bulwanyi n'amaanyi ne bateekawo embeera eremesa kye tuyita kuwangula ng'oyitira mu defiance. Ekyo kye tuzze tukola. Wabadde waliwo okwemunaganya kw'amaanyi kwani Besigye gw'anaawagira mu kalulu kano ng'agamba kyesigamya ku nkolagana gy'alina n'omuyimbi Bobi Wine.